Haleluya, haleluya. Katonda omulungi, Katonda w'amaanyi, Mukama anatulaze mu maaso go. Katonda nga Mukama naze okusaba era naze n'okwebaza omusumba omulungi. Oba nateera okubeera nga ompadde obulamu Mukama. Wali kubeera nga osanyusiza emmeeme yawe omusumba omulungi n'oŋŋaanya okubeera nga nsobola okubeera nga ndaba ku lunaku lulala. Katonda ekisa ekingi tugeze ekitiibwa n'amapendo webale kubanga oli mulungi, oli wa buyinza bulijjo buli kaseera. Ekitiibwa n'amapendo bikuddire. Naye buli ali eyawulya ng'oddemu amaanyi, awulya ng'olaba bikyagaanyi nga bikyakusobedde, mukusabira Katonda akuwa amaanyi era nawe osigala nga weesiga Katonda, sigala ng'okkiriza Katonda kubanga ye Katonda ow'ekisa ekingi, Katonda ow'amaanyi agenda okukola obulungi. Tewali muntu mulala agenda kukola bulungi okulera Katonda, ye yekka agenda okukola obulungi. Buli ali eyo nga yeeraliikiridde olw'embeera eno egenda mu maaso mu ggwanga, nkusaba weesige Katonda, weekwate Katonda. Bw'abadde alina by'okola ebintu nga si birungi, si bituufu, sigala nga weesiga Katonda, weenenye odde eri Mukama kuba kano akaseera ke tulimu kye kiseera eky'okumanya mbu Katonda ye Katonda w'eggulu n'ensi, ye Katonda ayamba buli ajja amaaso ge n'amusaba. Kati kyekiddukiro kyaffe, ly'essuubi lyaffe, kwe kubeerawo kwaffe, obulamu buli mu ye yekka era tugenda okufuna obulamu obutaggwaawo. Ye yekka omwana wa Katonda omulamu. So n'olwekyo muganda wange gwali eyo nkusaba owulye ebigambo bino, Mukama akozeseza ng'akazindaalo okutuuka mu gy'oli Mukama era nga biwati wagamba. Bayibuli egambye nti Mukama agenda kukola ebintu ebyewuunyisa. Osoma Second Chronicles 7 okutandikira ku 13. Bayibuli egamba nti ffenna abananyi Mukama agenda kuyima mu ggulu asindike enzige n'endwadde ez'enjawulo zigenda kuggwaawo ku nsi. Naye eri abo abanaamunoonya, abanakkiriza okudda gy'ali, abanakkiriza okumunoonya mumulonde mu mazima, abanakkiriza okwenenya ebibi byabwe, abo agenda kutaasa eggwanga lyabwe, agenda kubataasa nga bo era agenda kutaasa bonna bonna akabi akabandibadde kabatuukako. Kakati muganda wange gwali eyo mu kaseera kano nga tuli mu kubeera nga tuwammanga wano ne wali ng'abantu bafa, ng'ate bafa nnyo olw'ekirwadde ekigomoseewo kye bayita coronavirus. Coronavirus ezze naye tewali solution yaayo okuleka Katonda. Sigala nga weekwata Katonda, temugiving up, mwabakola ebibi temuggwa mu maanyi. Nze okujja nze maaso gammwe nga ndi mu bagamba nti yadde wakola ekibi kitya, wadde oli mubi otya, sikika na kaseera okubeera nga weekubagiza ekibi ekyo kye wakola. Wabula kano akaseera ke tulimu kubeera nga weenenya okkirize amazima nti wakola ekyo ekibi era kyali tekisaanidde kukikola. Okkirize amazima munda mu gwe mutuufu nakola ekintu ekyo, odde ku maviivi go weenenye, weeyale mu maaso ga Katonda. Mukama mugambe nsaasira Mukama, nakola ekibi naye nsonyiwa, saakigenderera. Taata nsaasira omusumba omulungi era omusuubize okole endagaano naye, omusuubize omugee Mukama, nze wenaava mu mbeera eno oba tunaava mu mbeera eno, nze ne famire yange Mukama ngenda kusaavinga, ngenda kuweereza. Kola endagaano ne Katonda. Katonda tomugendako ng'ogenze kukola ki? Togenda maaso ga Katonda ng'ogenze mumufunako kuwonya kirwadde. Genda maaso ga Katonda ng'okoze endagaano ng'oli wegamba nga weewaddeyo, ogambe Mukama obulamu bwensigazza ku nsi kuno leka nkusinze, leka nkunoonye, leka mbe nga mpuliramu abantu abalala enjiri, leka abantu bakusisinkane Mukama, leka abantu bakumanye, leka abantu beeyongere okukumanya, leka abantu bakusinze kubanga mwana wange twava ku mulamwa muganda wange. Omulimu omukulu gwe tulina okukola gwa kusinza Mukama, gwa kumunoonya mu mwoyo ne mu mazima. Tewali kintu kigenda kukolebwa bulamu bwaffe, tewali successful nga gye tugenda kutuukako, tewali ndwadde zonna ze tugenda kuvuunika wansi, tewali kintu kyonna kyonna kigenda kubeera nga tukiyitamu nga tetulina Katonda. Bannange kano akaseera kakubeera nga tulina emitima
emigonvu, emitima egisazeewo okubeera nga gidda eri Katonda, okubeera nga kwegamba nga gibeera mu maaso ga Katonda. Buno obulwadde obuguddewo tebutusobola nga weesize Katonda. Dda eri Katonda, funa okukkiriza eri Omwoyo Omutukuvu, leka akuluŋŋamye, kubanga ye yekka agenda okugamba. Bayibuli egamba nti Omwoyo Omutukuvu ng'ensi tennaba bbaawo yamaamira, n'amanya buli kabi akali mu nsi, era Omwoyo Omutukuvu yekka yagenda okuyamba, yagenda okuyisa mu makubo agataliimu coronavirus, yagenda okuyisa mu makubo nga tugenda kusanga buno obulwadde budde abantu. Era ye yekka amanyi ekifo ekiri safe, yamanyi ekifo ky'ogenda okusisinkana nga kiri safe, yamanyi kikyogenda okukola okubeera ng'obuvunika buno obulwadde. Nze kankubulye muganda wange, Omwoyo Omutukuvu era yaliwo ku ntandikwa ya bino ebintu, ne buno obulwadde bwagenza okugwawo, amanyi we bwava, amanyi bwatandikiddewa, era amanyi bwajja bigenda okuggweera. Kati omuntu ng'oyo eyamanya nga tekinaba kubaawo, era amanyi bwajja kigenda okukoma, wakiti omwekwata, weekwata Omwoyo Omutukuvu kubanga ye solution yekka. Bw'aliyo nga tonaba kukkiriza nti Omwoyo wa Mukama asobola okukola, ssaawa zino kye kiseera eky'okubeera nga weekwata Omwoyo Omutukuvu, sisinkana Omwoyo Omutukuvu. Abantu bangi bagenda kuvaayo bikizoke, abantu bagenda kuvaayo basomese, abasawo bagenda kuvaayo, abakugu bonna basomese, batugambe ebintu. Ne mwana wange era temujja bitegeera, temugenda bitegeera, era abantu bagenda kufa. Buli muntu agenda kuvaayo abeeko ne kyayogera, mbukola bw'oti, weewale endwadde, naaba mu ngalo, naye nkubuulira amazima gennyini byonna ogenda bikola, naye obulwadde bujja kukukwata. Obulwadde bujja kukukwata. Wabula nze gana amagezi gembawa nga wemukole ebyo bye babagambye, okunaaba mu ngalo, okukola biki byonna ng'eba bitugambye. Yes, birungi nnyo ddala, tulina obikola, naye temuva mu kubeera nga mukkiriza Katonda, temuva mu kubeera nga mukkiriza Omwoyo Omutukuvu. Omwoyo Omutukuvu yajja n'okuyigiza engeri y'okunaabamu ezo engalo, yajja okulaga engalo gye bazinaabamu obutafuna obwo obulwadde. Omwoyo Omutukuvu yajja okuyigiriza engeri y'okubeera ng'omuntu omulifunye omuliraanye obulwadde, naye omuvuddeko nga tobufunye, yajja okuyamba okuyisaawo. Omwoyo Omutukuvu yekka gusigala nga weekwata Omwoyo Omutukuvu, mwana wa taata, mwana wa kitange. Mmanyi bulungi nnyo nti ye yekka. Bayibuli egamba nti Yesu ng'amaze otufiirira olw'ebibi byaffe n'addayo ku nsi, naye n'atugamba mu kigambo kyo nti yatuleka ng'abamulekwa, yatulekera omuntu, yatulekera kiyambi. Yesu yatulekera omuyambi agenda otuyamba mu buli mbeera. Kati gwe kyekikuleetera okulowooza mbu nno coronavirus agenda kumalawo? Yesu ng'ate yatulekera Omwoyo Omutukuvu agenda otuyisa mu buli mbeera, agenda otuyamba. Kati gwe mulanga gwange, muganda wange ali eyo ampuliriza, ke kaseera ak'okubeera nga otegeera Omwoyo Omutukuvu, ke kaseera ak'okubeera ng'osisinkana Omwoyo Omutukuvu, akuyigirize, akusomose mu linnya erya Yesu, mwana wa Katonda omulamu. Bayibuli egamba nti Yesu bulamu obutaggwaawo ye bw'agenda okuwa bwe yakusuubiza. Obulamu obutaggwaawo bw'agenda bwe yakusuubiza. Kyenva nkugamba muganda wange olunaku olwaleero, kkiriza Katonda. Today, Jesus is the solution. Holy Spirit is the solution. Muganda wange kkiriza leeyo, andaba mpuliriza, ekyo kye kibadde ekigambo kyange. Okube instead of fear, mu kifo ky'okutya n'olaba nga mutuufu tosobola, no, tofuna mutima gwa kutya, wabula funa omutima ogwaniriza Omwoyo Omutukuvu munda mu ggwe. Funa omutima ogumutegeera, gamba yes, ke kano akaseera. Obanga kale wabaddewo embeera ebadde ekulemesa, ebadde ekuwaliriza, ati stop,
kozesa omukisa guno leka nga ffe abalala bonna nga bakaayana, abalala bonna nga kugamba nga balaba nga bafunye okutya. Gwekozesa omukisa guno mugabe Mukama mutuufu, guno omukisa gwenfunye sigenda tegugenda kumpitako. Mukama jangu ondokole, jangu nsisinkane, jangu otambuze obulamu bwange, weeyame mu maaso ga Katonda. Obulamu bw'osigaza ku nsi obeere ng'osisinkana Katonda, obeere ng'omugulumiza ng'omusinza bulijjo, muwa amatendo, kubanga kye kigenda okusobozesa okuwangula. Mwebale nnyo, mwebaliye ddala adde bawuliza obubaka bwange buno. Mukama abampeera omukisa. Kakati gwe muganda wange ali eyo awulira nga otidde, awulira ng'oddemu amaanyi, nga wandiyagadde okubeera ng'obulamu bwo obukwasa Yesu, obukwasa Omwoyo Omutukuvu, abukontrolinga abuvuge, osooka okuddamu ebigambo bino weetaaga okulokoka. Ayi Yesu, olunaku olwaleero Mukama, nze mu maaso go kabaka bakabaka, nze n'okutya kungi Mukama, nze nga neeraliikiriye endwadde nnyingi, nze nga ndaba nga mu butuufu sigenda kumalako, nga n'obulwadde bwankutte, naye nga ndaba nga ndi stressed up, nga ndaba ngenda kusiiga abantu bangi, nga ndaba butuufu nkoze n'ebikolwa bingi, ebintu bingi byenkoze ku nsi kuno Mukama, naye nga buli kaseera nkwegaana, nga buli kaseera nkola ebintu bino eno nga nkwegaana, nga nkwewala. N'olunaku olwaleero Mukama, nze mu maaso go nga nkusaba onnyambe Mukama, gya ekitabo gy'erinnya lyange mu kitabo eky'okufa era okiwandiike mu kitabo eky'obulamu Mukama. Kusaba onsisinkane Mukama, nze nankwewadde, ebintu byange byonna mbireese mu maaso go, obulamu bwange bwonna mbuleese mu maaso go. Nkusaba omusumba omulungi onsumbe, ntambuza bulungi, ndaga amagenda gange, leka ntambulye mu kwagala kwange wampa, leka mbeere ekitonde ekigenda okusinzanga, ekigenda okugulumizanga obulamu bwensigazza buno mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu, Katonda ow'amaanyi, Katonda ow'ekitiibwa. Era nga nkusaba onsanyukire, nkusaba ontambuze bulungi Mukama, toŋŋanya kuva mu bbasyo nateera, toŋŋanya kuseberengerera, neetaaga ggwe nsazeewo n'obulamu bwange mbeere nga nkusisinkana mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Nkimanyi bulungi nnyo nti ggwe bw'onaabeera mu bulamu bwange ngenda kufuna obwo obulamu obutaggwaawo, obwo obulamu bw'osuubiza buli omu akunoonya. Kabaka bakabaka, webale Yesu, webale omusumba omulungi, kubanga bwe tusijja mu maaso go gubadde wa kisa, nti wandibadde wandeka nga nawanneesonyiwa ebbanga ddene, naye era obadde ng'okyannindiridde okubeera nga nkomawo gy'oli Mukama. Nange Mukama wange nsazeewo nzire gy'oli, osanga bakabaka naafuna emirembe, kubanga ngezezzaako byonna, nkoze ebintu bingi byonna mu nsi, ne byonna bibadde bya butaliimu. Mwebale Yesu kubanga onnyaniriza mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Amiina. Mwebale nnyo, mwebaliye ddala. Muganda wange gwazeemu essaala wamu nange olokose, era nga nzikiriza nti erinnya lyo liggiddwa mu kitabo eky'okufa, liwandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu. Mwebale nnyo, toggwaamu maanyi, lemerako, sigala ng'okwasa Katonda, oweesiga Katonda mu buli mbeera. Mwebale nnyo, mwebaliye ddala. Bye bye.